Nabagenda wala nnyo okutumira abantu bange bonna aba express bonna gye muli yonna ne chairman wange yeebale nnyo byatukoledde tulabadde ekituukisinga okunsanyusa ekyokubiri mbadde nsaba nnyo gavumenti etuweeyo ku ndongo yaffe eya firigo ereke kugiggala firigo yagwa wadde ate ate bandi waliwo bandi egyenkana tuli bandi egyenkana mu Uganda batya ate kibaka ate kukiruwa kano bakezi bazibe omwana mukezi yakulira wange nafuna obuyimba bumu nafuna sente kitami tabani wange ye mwana engoye ze yayambala naze mugagga abantu beebuuza ki ekyagwa ku ttiimu yo vira express zonna zayabika ne express tegwanga yo nyambi bamulira omupiira gwe basanganga gwali ate wange ne pulezidenti w'eggwanga bwe yabavira emmotoka yabuuza ne express yange eriri kuba naye express Express, nnyo ne Katumba Express, ne Kigongo Express, kikinga tiimu yammwe nga ne gundi BMK Express, Kubadia Express, yalina bikonge era tuli b'amaanyi ekyagituukako ate oli kyagituukako tuddamu buzi mugere wetu Haji njagala tutandike Haji kwanike mannya gange bampita Haji Abdul Karimu Kironde Salongo Express FC. Haji owangalira okukola mirimu ki? Nze neekozesanze nga omulimu gwange ogwali omukulu gwe nasooka okukola era ogwampa kyendi nali nkola special ku Suzana. Suzana yeeriwa kati generation waliwo generation gy'oyagala etwagala onyonnyole waliwo n'ebimanyi njagala munnyonnyole mu Uganda yonna tewali bbaala yonna eyinza kwenkana Suzana nayitikira teri wadde bakozanzenwa bakozani teri bbaala yonna eyinza kuba bulungi nga Suzana nayitikira okuba nga ali ya mulembe yalina kawunta mukaaga munda waayo nga mulimu ettaala ezaaka nga bwebazinya wa mirundi ena nga togenda mu Suzana nga tulina mukyalo obanga tuyambadde bulungi tekyali nga tekyali abazungu bonna abavanga e Bulaaya nga waliwo apolooke gye muyita Sereto nga bwava e Bulaaya bamugana Suzana olwo tutwala siringi 3 oba 2 kitundu naye nga abazungu tubajjako siringi 5 omutwala nga bamuvudde mu mazina siringi 5 ebintu byekiro byonna waliwo bwe tunywera caayi kati bayitawo mu kikeesa abantu bonna bwe tukuŋŋaana ne muganda nsikiamaana Kigongo era amanyi bulungi ebigenda mu maaso nze mbadde wa mulembe okuba nga mbadde wa mulembe nalabako mulwana muwaitinnayo nga bawuza omuganda wange ow'emmaama ono owa Baatule waliwo omulala omugagga muganda wange bamuyita Kizito akyaliwo alina ekyuma kya bulangiti nga ogundi kulufula ekyakwata omulimu ng'asuubula muwani nga baluse be basajja abalina ssente era mu bantu bonna ababaddewo nga nkyabatya mu bigambo byonna gundi Sebaana yomubagagabuyita alina ssente ne Ssebaggala oyo Fabrika ne Uganda Limited agatiko naye w'amaanyi ddala ne Mugalu Mugalu yafa bamudde mundu wali azaala Mugalu ono omuto ali wali omwalo w'express awo alaba alina emmotoka ennungi oyo taata we bwe baakubira wali emmanga nga wamutwa awulidde awo nga kuwonze n'esaidi awo bakulebe bampuga ekyasabwa mutta muzika ekyaffe nakati bwengenda bakumikimanyi kubanga buli muntu abadde mu kibuga kasente mumanyi wadde nange siri bubinyi kubanga nina zimbe wadde sirina bizimbe byamaanyi mu kibuga naye nnaka empangali gyembeera nemubwange gyebubeera n'abakyala bange neyagala gasitoma ate gavumenti eno byagala kubanga bali mu mikwano gyange Haji ki ekyatuuka ku Mugagga Luse? Mugagga Luse yali Omugagga Luse yafuna obuzibu
yali omugagga ddala wano mu Uganda mugagga Luusi genda obuze abamumanyi ng'alina ekirabu y'omupiira balina amayumba balina ekiramu kyonna yagenda omanye ebyobufuzi bizibu yagenda neyeteeka mu byobufuzi kati atambula ayogera ekka alina mulala ebyobufuzi byamukola omuntu yamanyi yeteeka byobufuzi ebimumalamu kubanga byamumalamu kubanga yali Luusi yali mugagga mu mwaka 18 Kampala biki bye yakola ebyamaanyi Luusi yalina amayumba gonna golaba emamakiro gonna bantu Luusi Luusi mugagga be bantu abalina oyita obyokulya batunda emmwanyi za Uganda tudukampumumanyi ambulamu abababuulira ebintu nga bino musaana kukola kutya musaana kugi temumanya bano abaleeta amawulire mubayawo emitwalo 5 emitwalo 3 emitwalo 10 ate ezo zotaziwakumbi paka tolwabe nga tonyambadde yabukadde bubiri yabubiri ino bitunuulire saagala oyogere bino byaddalu ino bitunuulire mu ndogerago abatulaba essaawa ya haaji eno yabukadde bubiri 2 million eza Museveni zino gitunuulire mu ndozira birabe munda nebyenda si byanguusi girabe miliyoni 2 essaawa ya haaji ayambala essaawa ya miliyoni 2 engatto ya mmeka yakamukitundu gitunuulire ogirabe si byakugamba nti byamboosi wakolamu nnyo nakolamu nnyo era nerakenira sitoma era nze gavumenti eno ekiginjagaza teyingira muntu atayingiridde byabufuzi sibirina byabufuzi wabula nga ate mukuwagira mpagira muvumenti wasigala kulya sente ezo nasente zaina kulaba mupiira nakulaba mazina na mizanyo obulamu bwange era nze evuga emmotoka Datsun gyevu enya nagigula emitwalo 2,1 egya Uganda emitwalo 2 mukaka mubita kati bagigula miliyoni 8 sigitunda ogenda ku mbaga ng'onaagenda ku mbaga oleeta miliyoni bweba ogenda kulabirako firimu nga bagenda kukwatira miliyoni 1.5 n'owaddula ebyo emitwalo 2 aganagigula anti agala advantage nze ngirina kati ogenda ogireetebwa yo oba ogirina ogireete kati nolwebyo nzisitoma njagala nnyo omwana ono ayogera yange tebusuulu alina amagezi toli mwavu otoluguluma haji mwakola mutya okufuna kasente ekyakola okufuna ku ssente twali basajja b'amazima ate abantu balina buli kyebatalina ate ennaku zino abantu beteeka ku kyebatali n'olwekyo nebaabi kati omuntu genda mugamba tyakakadi zazo nazo sente nazo bazikola naye nga bwomubuuze nga tayambala ekutute nengo yayambala nkala nogatakaogambika nomuganga mugenda kukola omulimu nomugamba genda ente biteeka mafuta emitwalo 10 tazirina akati ato akakadde tikayinza kugenda watali kakadde musirafu kakadde kagenda wali kakadde obukadde obutano ogenda wali butaano ekyo wandi abantu n'abaana bakuzidde mu sente nga bano bamukalu abato bakuze sente baziraba n'abeera omubantu omusajja ono Kakumba Kakumba Francis eyakafa ono olabo ye muntu yekka alina amazima mu Uganda abantu abaliwo twalina Medi Sereko e London nga ngenze kuwummula Masula Forest Gate owummulira London nagenda okuwummula n'omulundi wange nga ngenze kuwummula ku mulembe gwa muwala nga nina ssente neŋŋenda olwo naasigala nga yaweereza abakomye era mu bantu bonna abannuma mukwano gwange n'omugenzi kazi London side ki nali South East London Forest Gate kati aje njagala emboozi eno abantu tugitwala mpolampola waliwo ku mulembe gw'Amini abayindi nga babagoba ngandaba abayindi bamunyiiza abayindi bamunyiiza n'abawa emyezi 3 n'abagamba mbagudu era Amini ekigambo kyeyakolanga takiddwamu
n'abagamba emyezi 3 ne balowooza nti byakuzannya ne guwera omwezi n'abagamba esigadde emyezi egi ne batandika okwesuula mu kibira ng'esigadde omwezi gukulu ne batandika okwesuula buli nga bafoma yali ebula ndowooza ewiiki nga 3 nga omwezi tegukyawera n'agamba nti omuntu yenna gwe banaakwata n'ebintu kyonna abayimbi abantu bonna ku kisaawe mujjeko ebyobugagga bikombatwala ebyobugagga biggwanga ekibeerawo nabatandika okutaba maduuka nga bagenzi kati amaduuka nange nagendako emyezi 3 naye mukwano gwange musoferi era waali akyali wabeera nakolabye ng'alina akeweya ne haji emusi naye yali awo akati nga webaga esaafuna nti ensi yali nyingi ng'oli abeera mumotoka tangajawo funguawo awo bakuwe nga balagira oli mukwano gwange ali awo mu Kisenyi naye yawambako ekibuuka kiramba ali ludda nali mu kibuga naye saafuna mukisobozesa saagala nkulimba kuba twagenda nentambulako nga bagaba amaduuka zisire sifuna ekyasi yali yange nze sitoma sente zokoze sente zange 10 kyange nkoze kikole ate teri muntu ziseyagamba wadde sirina kizimbe kinene mukibuga kine siri bubi kubanga neyagala abaana bange basomye ndyemmere neyagala ntambula bulungi neetuka kuva mumazina gamu neŋaŋanzenwa neŋende wattalimu mwanzenwa nebeeta sina wadde kikunya bulo nenyingeraalitolitaka jange yangu oyo Kalimu Irigi abadde atunda ebizigo nanvuga mmotoka wali ku minzaani ng'atunda bizigo bino ebyeddulaamu Kalimu Irigi mukwano tutandika okugenda okukola edduuka eryasooka ng'andaba ndi mukimu nga waliwo baasi eza UPC ezabeeramanga tumala okunyuka ku Suzana tujja ku baasi tutwalayo abasembayo kati kusanga 11 tugenda ekake kikeesa tunywa cyayi netukuŋŋaanira awo takisinga bomanyi baluganda singa lunaku nkalina kuba omuntu omupiira gumwabikako ate bwebakola naye n'atamuwadde kati tetwalina mitwalo twalina n'amazima bali bosanga emotoka ngaefudde ya munna omuyamba nomuga mupiira ejja kuleeta nze ndiwebwayisa ojja kuleeta nze nkolera ku Suzana kolera wa Kamalimali kolera wa Kamalimali ebwayisa kolera wa Zana Zana omumanyi Zana mukyala ebaasi nga gizikoma yali mukyala ng'avuga emmotoka Zana ng'alina pijoti mukyala era yena ntamaniwe ennaku yalimu obulema yafe ekiseera era batami babiri nebituma stage bayituuma eya Zana nga baasi mwezikoma kabandole tutulagulu bandoli nga zigenda nemulaku nga zikoma emulaga eri waggulu nga zirinya obusozi nezigenda waggulu nanuka ekibuga tukibadde mukimanyi ng'abagagga balina ssente ye Kawere yakafa azaaluma omulenzi Musa ebaali basibye nejjunju mpaka za motoka zijja Kawere ne bamunyegera vuga saafu dasa nene yange gyenina nga yeyawangula emirundi 3 kanisa twabirale kyobula nti yabbeeyi nnyo nenagibuuzaako genda ebibuuzire ejapan olesenzega ate nolwekyo emotoka yange yamulembe nyo ate nze njirina mu Kampala eyange etambula era butubeera mu vantage nsinga vazetiso nsinga ne bwe twagenda e Nairobi nasinga kuba twazinga nezituuka nga waliwo okukonge Amini n'aleeta Mifiori ne Akonda Civic ne Civic nga z'abasawo ng'azigabira bwereere ku basawo n'abasomesa egula emitwalo 3 mu kakaaga tate egula emitwalo 6,400 nga mpyatto n'azigamba nti bazitunda abasawo okumala emyaka 3 nga buli musawo yenna ng'alina emmotoka ng'ettala zaako okuva emakerere paka Mulago newono nga zaakawa nebaana ebasomera amateeka ekibuga nga tekiri mu ttaala n'emu etayaka bakolako olunaku lumu ne bakola ku kisaawe nakivungu ne bakola bubi nasulu waliwo abaali bambadde siripa agambudde yambadde siripa bakuba emiko kino si kiriko nebabakwa ne babakuba emiko tebaddayo kutambuza siripa mu Kampala yes bakubanga emboko ne bakukikuwa oyinza otya okujja mu kibuga ekyo kituufu ddala
nga tulaba waliwo express yesamba omupiira president council abaana baye mupiira gwaye express gwereza international idandi oyo gwolaba kama mubuwangazi n'agenda mpa omulimu gwakutunda soda ku kisaawe ekyenno kivuna ava cuni cuni oyo bayi wange nga yatunda soda cuni nga nze muwebiri muyita omumuusi cuni ne muganda bali babiri ne muganda womulala oba basomali basayitunda nga batunda soda wange bampe sente nga bampa sente nakivuba omusoda nga butukule mukozi yamugula yali abeera kukufa mota sajja omutuga eri omugagga nga abeera matindi twamuziika bugerere balina mukodde bwe babiri nga balina sente ate bana abantu abagenzi nga bazize buzi zimwe ngaakala katangege ekatwe ngemmere zigirya wa naalongo nga naalongo eka yafumba emmere kubanga naalongo yafumbira abantu bonna abafumba ani bonna naye nga zimwe akalakata kano siringi oba sakubiri siringi oba zalina basiringi basedefunga obameka muzakalakatangege byemukajja naye yajja n'omukodyo omungi yajja n'omukodyo yoyo byemukite yadaaganyi kubanga bwebajja waliwo awabugezi nga mutandise zino nga waliwo omugagga gwebayita ibula senjiirwa omulenzi omuto era gundi obugagga bwonna bwalina bwafunye afunye sente lwamazima gundi ibula senjiirwa yakwata bulayimu ku mukono byemuke nga bagenda e Nairobi namugamba ezo sente zosuubiza ntono bamuyitanga ibula Tiger Hill yenanyini mayumba gali agalengerwa zimu olaba bwe yatunda ago agali mu kkoona gayungi gagakaddiwa ago golaba omulenzi yasooka okuleeta emmotoka e Kampala eringa ejjansi ensi yonna nekuŋŋaana Kampala road nga yebikulamu ennyonyi bweti ekuddako omulala yagireeta bamwita Haji Isa Kiggundu naye twamuziika Masaka kubanga nga wali mu Kampala kati waliwo omuntu ayambala kwenkana Kiggundu nga tewali mwayambala wali mu Kampala nayinza ayambala alina BMW ennungi nga yibula sentiyo wava munno ate yakola taxi n'aleeta yagira walutulu yagira mu taxi agenda n'akwana omujamani we atula era yayakira ku mujamani we era kyobola aba mujamani we mufilipiini kyagala kidwa n'afuna ddiiri nga boolaba bano abaana bagundi bano abagundi aba Toyota yani olugundi yafa bano bali wano ku national center wane awo gundi omutani mwe yaliko meya yani gutwazike butundu owa Toyota nanyini Toyota zino zolaba zimpate wamaanyi nnyo bano babugirita abatabani babugirita balina sente kuzimanyi balina sente kuzimanyi bebasooka okuleeta obugirita wa komiti abavubuka b'ennaku zino abalina akasente obalabya betulina esawa obawulira bonna baani obalaba otya emyaka ensi egenda ekyo bano abaana abagalizo baagala nnyo okubategeera bali batya Semwanga yali ali katwe mukibwiri ng'atunda kabalagala Semwanga omugenzi oyagala kumanya bwoba oyagala kumanya genza obuuze ensereko Sebuliba kubanga tukuze n'ensereko Sebuliba on'oku CBS nga ensereko Sebuliba agenda okutandika okugenda mu nsiko ava wano ewakapera mu maaso g'akatale adduka agenda mu Bakadumu nze tukigala Kampala nga nze namuto wange bamuyita Kadeeti Mubiru kati baba bamuwa bameja bebyo bali nawumula ye yasooka okukola sigino mu nsiko eya Museveni era mukwano gwa Ssale era bamuwako n'omulimu gebanda musajja abantu bali azamanire kutina bamuwa kubanga yali South African community nga yamenya oluzungu ye yasooka okubeera sigino kugenda mu nsiko nga yabimanya ebyokwogera bino ebyensimu byake ebigulebyo akati nga buli mawulire nze nga woolo n'atwala buziku oba bino bimanya nnyo nanze mmwe bamuyita Kadeeti Mubiru anzirako gwakusatu
maama omu ne taata omu. Ajja abavubuka b'ennaku zino abalina kasente baagala nnyo amataala. Baagala nnyo amataala, baagala nnyo okweraga ate nga tegalina. Balina nti bakoze ekyokubiri bataba na mazima. Batono nnyo tebalina mazima. Ne bwakola omulimu bamuwa omuliro egurupu ya dodo. Be badodo. Butamatira. Butamatira naye ng'omuntu oteekwa kumatira gy'ova. Tugende wadodo. Kubanga kakati yakundeesezza. Kubanga kakati nga dodo viiko omuntu gwe nayamba. Kubanga dodo viiko nsi ye dodo viiko mwangi yowinyi dodo musajja ava bulugwala mwoyo. Kakati muganda we yamuleeta bamuyita Peter ye mukulu we amuleeta mu Kampala. Kakati oba dodo yali avuga musajja mugezigezi ajja wano katoto akavundi kakateks babakati bagiyita toto ng'ojja wano mundeeba sayidi eyo. Kakati nga babeera ne mukwano nesaamu agisooka owuliremu abatulaba n'abatuwuliriza dodo bwe twogerako gy'omukulu omugagga ng'omundeeba era omugagga ddala ebyaddala mugagga aje bw'agamba waba agamba omugagga yewuna bano babaddewo sente bazimanyi bw'aba agambye nti mugagga aba ategeeza mugagga yeyamenya ekyaki y'omundeeba ebyo kati aja tutemeratemera dodo yani si bwe tuli tugende mu dodo viiko yeyita dodo viiko owinyi muganda we yandeeta mukulu we era yamugambye n'ekisembayo nga bagenda okumenya ku mmande bagenda okumenya kukyaki muganda we n'amugamba dodo tuli basajja balugwala tomenya kanisa y'abandi byolina bikumala n'amugamba nga tolina sente nze kyenkola tewali ampangula saa 10 n'alibira nakuba yamugambye nti abaana n'abazzukulu balifuna ekikolimo ku kanisa eyo ng'ogimenye. Muganda we bamuyita Pito ojja kumunoonya omulwala muganda wa dodo era ye mwali mu njoto bamulina butawana tunda mukulu ye mukulu we yamuleeta nagikutaka video akati dodo viiko waliwo omulenzi mwana omulenzi kubanga emyaka oba musajja bamuyita Saamu Kanyaluso. Saamu Kanyaluso mukwano gwange w'express era ffenna beera naye mu mazina oba yonna netubeeraawo twamanyi emikwano gigibeera mu kigambo kyonna. Kakati antuukirira nga balina akagalagi kali awo wammanga ngaewasapu gumanyi kaziini mukwano gwo jeno mukwano gwange yali mukwano gwange era abantu bonako gwalifudde gwa kaziini n'abeerawo era kaziini yali musirikale teri muntu yenayinza kuba na maanyi mu magi akaziini kubanga yakwatagabira omusajja gamugamba yakwata emmotoka zino zolaba zino ez'amagi n'azikwata zonna yaleka emmotoka temwingi yokka yasigala kulanga enjeru eriko enamba z'amagi zonna nemugamba wa abasirikale nga babba abantu basimba ku bbaala kakati gwegulwafiri gumbadde ki nagamba bogolawe kunze enkeera walo okwolwo lwali lwa mukaaga kunaawe ekiragiro ku mmande zonna nebazisiiga langi era zonna bazireeta baddodo zonna mu Uganda yonna ne bazisiiga langi ey'amagi yaleka emmotoka emu yokka etaliko langi y'amagi yatemwini kirinako obukakafu oba yagala genda obuzetemwini akuwundi kubanga zikaziini yali mukwano gwange nnyo kubanga yali mu biti bibiri abagira Lwigema yali abagira bibiri kakati ekaziini ngaabagira bibiri naye nga Lwigema mukwano gwange nnyo nga tusaaga era nkaziini bwe babawo ekigambo kyonna nga ngende yasiranga ebigulu nga mpita emanju ne bampaako okulya esairaga naye bwe yafa nalumwanyi kubanga yali mukwano gwange. Kakati kaziini yali mukwano gwange yali ne baaba ebbombo nnyingira ebbombo nimuga nti afendi waliwo okugeti abasirikale 10 bakulu obuddaku lwokubiri oddaku nange ngakolawo embalala buli wolaba oba ali otuuseko mu Simba baali babeera mu bbanga nimuga kazi abasirikale bone babeera nga babeera mu bbanga n'aseka na kaziini yakola ekyafaayo ensi kyetamanyi ojjukira abantu bakwata ebayita bamateeka tebakwata bamateeka Kasese nali Kasese Malagali nga sawa mukaaga egyekiro ningamba kaziini abaana bano babalimba bulimu
naye tebamanya oba bazze mu byabuyekero ba byakyo ngaasiisa alinga atawulira yalisanga munaana obuyekero ba busa kubanga nzisalabo kazini ngaakamidde saalabako ngaatagala naye nga kusaa 12 abeera bwenge kati nagamba kale nkeera waalwo esaani kazini naayita amagye n'agamba muleke bamateeko bonna mu kisaawe kaseesa n'akola ekyafaayo n'ata abasirikale n'agamba nze nja kumuwuli n'agamba mbatadde mwenna buli munaamu emitwalo 5 mulembe emitwalo agamba emmotoka ne zibasomba ne zibazeewo gende mubuuza ebyafaayo namugamba bweneabasiraamu naye bambi tebamanya babalimba oba bagenda kukola biki oba biki naye mulwaki temubasonyiwa yabasonyiwa ye n'alagira enkya ku matekwa babayita mu matekwa ne bakuŋŋaana mu kisaawe n'abalawo woni n'abagamba mbatatu naye bwaliddeyo ne bakwata nga genze muyegera agenda kundaba atadde n'alegira ebasibalayini nemamu omutwalo 5 bagende bone baddeyo gye babajja okwata dodo omuyungo otya dodo samukamuso ajje kati amala okuŋŋamba nali Kampala roodi saamwasanga nga bagaleta zino essimu z'emitiini nze naye n'essimu yange eya serote kubanga mbagagga basooka okukwata essimu nali wabyemmukawo serote egula $2.2 million nerikodi yange gyeyi erina ne paniki erina ngiina n'essimu enene nnoki yenene $2.3 million yigibwa nga nina kakati bano bambiiri n'ebitatuule baleeta emutiye bajja batwega balina tutatuule olijoji yakuganya mpaka zamubanga mukwano gwange express ebitatuule wange kati nga ntuwa otandikugamba abantu nti emutiye neekola bulungi era tuligamba abantu kati bansanga Kampala road nali nfiiriddwa naye nga ngende nali nze Kampala road aleke nga nyambadde n'ebikooti ngabola mu muntu bw'ekyalo kati saamwansanga nga balina eddobi kati wansanga nga balina eddobi amuga nti kati gwe tubadde nnoonya bulijjo wuuli kati basala ekkubo bajja balimirira Kampala road yange obolaba emitiini kati edda amugamba nti ono gugamba lunaku mukwano gwa Kazinda nga nyambadde nga omalulaba nga bwe bali badde bano ebyekyalo talina kigambo nanga nti oyo mubbi ayinza kukola kigambo kyo saamu n'amugamba gwonyooma tomumanyi ye mukwano gwa Kazinda ayinza okumugamba ekigambo ekiwulira okumanya nga yakyamukirawo kwolwo yangulira essimu dodo sikyagigwebagirwa sente naye zaali zikyali ku sente n'agula essimu n'agiteekamu ne layini dodo kuva dda yalina akasente esimu yakigula yalina obusente zino ziri emmere zino ez'emmere ng'alina n'akamoto yalina motoka Toyota zino kaddekadde zino eziri bwezitiwaoganigezi nga si bagagga nga si mugagga kapera alina kagali ng'alina kuolumaya yalinako $1,800,000 bwezityo mukwatagana omutwalo wakazinda kati amugamba bakola puroguramu tulina okugenda wakazinda enakasero omanyiwo olaba ne wali omukadde omulamuzi omukoona Blood Bank gambula ngu jeere olabayo waseyiko mukoona kajangu ekyemmanga wetolokirire nga gundi wesula nga teyefunza wansi naye ennyumba eddako wakati agugali amaka ga dodo nga wasinga okubeagamanya amaka gagundi akazimba nga nze nzekka nze nnyingirawo nebafumba emmere ng'alina abafumba emmere balinga bano abambala ebikufiira entuukawo nemugamba nga dodo ne saamu basiiba mu mmotoka ku mulyango tuba tugenda ebbombo nemugamba ne bano nazina batutte ku ddiiru anti osaamu aŋŋamba tufune tenda zenja kufuna enjawulo ajja kumpa dodo sente zonna zinjakala ngamba saamu omusajja akampa sente naga ntuwagulira essimu nawe kiro omuntu kusawo yo muntu ogula essimu onategeera ni muntu waatyo muntu w'amazima nemuka tujja kusinkana kaninkange nekole ne Kazinda puroguramu tulabe amagezi njogera ne Kazinda aga nti naye nange nabankuwonye ntubadde omutawanya nnyo kati ntwala dodo ne Musaamu ewa Kazinda ate tugenda basiiba mu mmotoka kufuna tenda tufune tenda nze sirina galagi
njagala nfuna alina eggalaji nze nfuna enjawulo kati wakazi mmala okumbula ebuganda olina agakale kubendibomu goberere mansi oduruka yakazi mabegamba naye ate nga tuvugana kugenda ebbomu tuka eri mu ofiisi yamekamanda tuyogera nga batuula abadoddo nga atudde awo nga tafende onosaa mukwano gwange onayita ono kujjaawo naye ajja kumpa sente nabuli ntandika okukola ebintu nebirimu amagezi naye nampanga ku lunaku nampanga paka naseka agamba express bananga mpita express namugamba baviira nammwe muli awo namugamba katugundi ali awo kati yafa tuyagala kumpa sente gundi yafa waviira mugaggawe masaka yananyini viira akulina bamugagga bamanyi tizemukuwaa kati bamuwa ttenda batuwa ttenda bayiwanze ttenda bagiwaggu nkwata ebigambo byonna bawandiika bamubuuza ogenda kuteeka kampuni ki bagiyita Indian Works eyasookera ddala ate zonna ajatuusa lwakubba musolo kubanga yalina omubbi we amubbira nga bamuyita mulongo era mulongo yagaana okunsasula sente mwalagaana sente twalagaana akawumbi kamu ku biseera ebyo mu miliyoni 4 obulimu gwali gwamaanyi kubanga namugamba nali njagala ennyumba ebiseera byagulanga ba miliyoni nga bitaano bameka nagala sente z'okubeera nazo n'emmotoka eddala esinga obulungi ku biseera ebyo yabbeeyi netumala mwaka akawumbi kamu mu miliyoni 4 era omukakafu wange gwenjagala akomeokukola twatwali abantu 3 eyampa omulimu bamuyita so aji ku mulimu ogwo komishoni wo wali oyagala akawumbi kamu mu miliyoni 4 naye sente zeyampaako yakuwa sente alina sente zeyampaako nali sawu nga ninamu obuzibu bwa sente nga mugwanya mukwano gwange nekubira mugwanya esimu nagende waddodo bampeereza $112 sente zemubanja yampa $112 nampa n'akamotoka kamusajja yali makanika we bwenda okugenda nikagwa ye makanika dodo si makanika tasobola okukanika motoka wadeyiri tasobola omuntu yakola emirimu gyonna nakola sente bamuyita kaggwa yakola emirimu gyonna emotoka z'amagye zonna oli yeyinginiya yafuna sente kuba twabadde ne muzeeyi wali muzeeyi Museveni yaze ku kyaki n'agamba nti omuvubuka oyo mumanyi sente yazijja mu magye era tugenda mukola kakati sente bagijja mu magye n'afuna sente bw'oyinza okutikkiriza tuddedo kazini amaanyi ge yayina yaleeta ebyuma byonna nga tasasudde musolo okumala omwezi mulamba zireka mutu kyogera ntinako obukakafu nebwonaagenda bitabo byentebe nga tasasula badde 10 nga ziriko n'amagye agamiitala agabikuuma nebayita naaliwo mu binankani mu bifactory byo byakola olwo nga alina efactory awolaba we yali yagulawo nga wanene nga lwekifactory kifu naye nga mwateeka ebintu bakikuuma n'okukikuuma alyoka akole wano engulu kubanga ogafiye sente asenguse azaawo woolaba awali kumpi n'ekkanisa naye nga ekkanisa weeri ekkanisa yaliwo naye nga tekinyumbi ngaeyo naye nga yaliwo ettaka ly'ekkanisa eyo bampulira lya Ddodo okitegere kuba n'ebizimbe ebiri awo bibye ettaka lya Ddodo era sitegere ebintu akati ebintu ebyo bizibu okutegeera ettaka siyakuwakanya nti si lya Ddodo era simanyi lya ttaka lya kanisa naye mu buntu ku Ddodo esente zayina ne byeyayina fe abantu bamu tulina butuzimbi abantu bajja ne batwala kumpi afuyiika netutalwana sente zayina ku kanisa bwempulira ekkanisa yabadde agitebe yateekamu n'emirimu 15 teyalimira ekkanisa bw'aba yamenya ekkanisa yakolawo naye nga ekyasinza okundeeta nenzija kuleegira ebintu bibiri Ddodo kundi az'amaanyi ate nanzoga amagulu galiwa gaga nettono liri yakuba ettalo yankuba ettalo supa limazeeko emyaka n'emyaka liriwo ate n'atakomaawo nankuba ku kabenji ng'alaba sikakakano olina ku lufaananyi biibino wano biibi akabenji akakuba kakyaki ate bane nabbi bamuloga akabenji otyo gaali kisobola nenabo ebyo biraba obiraba
laba mudwali obiraba obiraba omukwano gwange sibaje n'akaba mukwano gwange twali naye kuba ng'ali mu magi gali age obuzibu ki kati bwagaana okusasula sente ate gambi bwandaba nga ntambula ayagala nfe kubanga nze nsigaddewo omugezi amutawaanya amumanyi nzoga basiru nakumanyi mwatuula n'omugamba owaayo akasente kange nga takyayagala kuyogera nange tunula era omanyi omuntu eyanyambye ennyo mu kintu ekyo bali abantu basatu abanyambe nnyo katonda basaana obwomwe naye omuyafu bali bana omuntu yanyambe nnyo babandi yasasula akadde basatu musanvu nokuwala Kakumba Francis yateekawo emmotoka ereeta emmere nesiiko nanyamba n'omusajja omulala bamuyita oloka mapyanzi anyamba mu bwadde kakati tugende ku bya kyaki gye bamenye bagamba nze sibinaako bukakafu obadde bwe yagimenye oba ani yagimenye naye kyempulira mukwano gw'omulabe wano sale ono sale obeera naye mukwano gwo bagamba mukwano gwono yeyamenye ekyaki awe njagala tukome tujja kudda tumenyemenye obugaga bwagundi sale ebyandeese biri bibiri okuguluko n'okuula erinnya lya sale ti sale yalina abajaga amenya wano sali musale kandana talina kintu kyonna wadde siringi 10 wadde okumanya obumanya ti Doddo ali naye oba yali alidde kusenzeza Doddo oba akolagana naye okumanya nga sale mumanyi kubanga mwabantu temumanyi ayina byeyagaba obwerere olaba okwegoniki olabawo yasooka n'awaawo Juma ayolezeewo Juma Seyiku personal assistant ayolezeewo mmotoka nze neŋŋenda ne ŋŋamba Juma ndoyesooka ompe ntunda amazzi nga gaguze emmotoka naye nga bunaku nfuna 8 ne mmalawo omwaka mulamba simanyi byagaawo ne bagikyusa ne baddawo ne bagiwa era wali omukwano gwe kati n'olwekyo bwe nawulidde nti sale ali mu kintu kino salembu yali mu kintu takiriimu wadde eddakiika 10 tekawo n'omukono takirinaamu wadde eddakiika 10 wadde kikyatalinamu omukono ogamba nti guli naye kati olwokuba Doddo lwaki bamuwayiriza sale buli muntu yenna bw'akola ekigambo olwokuba sale muganda wa pulezidenti ate sale ayina ekisa kati bagambye ya sale oyo muntu wa sale oyo akozebwa naye takiriimu wadde eddakiika 5 onaaba oyagala ekigambo kyonna nja kubuulira kinaddako naye taliimu wadde eddakiika 2 era Doddo olunaku lumu sale baali batandise okukoleka emmotoka z'amagye yali agenda Mbalala maama wendoza basamusiga eri mulwadde mungeri yomutwe maama kati aba agenda mmotoka neyagala okuzoola awo mu mbeera sale nabakyame wa Doddo lwamaanyi akanika emmotoka okuba obufi sale n'atuula awo ku mulyango n'anywa sigala kati nga bw'omanyi abantu b'ensi eno kati lwalaba ondooza sale kati byagenda okugenda nga baga byagenda byani yasale naye Doddo mugagga nnyo era mwemugamba mpozi kati bakuja bamadivani bamame naye Doddo mugagga kubanga ekikulu alina bakolagana nabo muli munda era tugamba nti aliwazi ali awo bamanyi gyabeera so ebintu bino sale tabiriimu era tabiriimu ekyo otekawo n'omukono n'okugulu kunnuma taliimu wadde eddakiika 5 naye bwe nalabye eyo ekunoonya nemugamba abilagadi kuba nalabye nga bebaseeko byaddalu nenoonya lagadi nemugamba nenzija nemugamba ekigambo kyona naye nga sali nalaba bambi nga naliyengeyenge naganganyi musajja mukristaayo siyinza kumenya kanisa naye nga kanveeyo lwanzi nalisibwangayo bonna bamanyi ne pulezidenti mumanyi pulezidenti wuwo yampa mmotoka si byambuuzi sinakusinze siri mulaku hino yajimpira wambabala hino itwale kikyo kiteeka mawuli guni yampa emmotoka kosita mpya nabagamba nalagira n'okulagira bampe emmotoka bajimpi ate bakimba nonja tebamanye esimu zange bazina biki emmotoka yagamba bampe kosi nangamba tinaba tumaze nga maze obulunja kwongera endala bbiri
So abantu bano Salo mumanyi nono muzeeyo mumanyi ne Dodo mumanyi kakati manyi ekigenda mu maaso sente zonna yazijja mu magi mugagga nnyo kyotayinza kugamba mu bana Kampala bali tebamumanyi anti tagenda mazina tagenda wantu wonna abeereyo mu bakyala b'empolampola mugagga nnyo mundeba mukaawe zaamu ebizimbe 15 baabi Erwaga alina nga 7 Ekkolola alina eringa ewa Mulindo Ekitenda alina Erwaga alina eri wansi eyo Erwaga ng'Ekumbuga alina bw'ogenda ng'enda Teete alina mugagga ebyaddala kati abadde eno yali asula Erwaga kati asula Kololo. So tunula mu kamera awo ogamba abantu Sale tali mu Sali mu Sale Kandana tali mu nze musajja musiraamu kati kanisa nalibadde nkola ate naye olwokubanga nze muzeeyi wange yali musajja bakristaayo jjajja azaala tata n'olwekyo ebintu mbimanyi ebyekkanisa kugamba omuntu yena bw'okolera ku kkanisa nebiri basawo n'ogenda n'olimanya oyinza okutwalamu byotalina bw'omanyi lwaki akakyaki kali kabeera lwaki kabalemye okukuba wansi lwaki tekagula Dodda ajja kubonaabona nnyo okujja ng'asasudde abantu bonna abamubanja kubanga si mwangu ye alina be yeesiga naku nawe tuze nga tulajja kukubuulira nga olina okugamba n'ofa naye nga tewali kisimanyi bino si byakuzanya ofa kati ofa kiriko kyawali miliyoni 5 bakuba ekyasi n'ofa naye nze sifa mungu yadde era ne bwongamba okumpa abazaasi bankumba esaala era obiwandiika obitegeera nti wanaakulabako ojja kuvugwa mu mutwe nze nzekka nze nsobola okuyimirira ku magulu abiri ne mugambire ate nga simugamba gwe tampa buli wabula sereza zetwalagana njagala azimba n'okunyiza okulinga okundo gw'okugula ampe biliyoni yange emu mu miliyoni 4 bali batampa nina ne fayiro gye nakuwa eri bombo gyeri ate akyabanja ne sente gundi yali agenda nga tumaliza Mayombo yali agenda kunsasula kubanga yali yakola ku sente nangamba express ngenda kuwa sente kyokka ngimala okugenda okomewo wesente kwalo Nikola agamba nti agenda basimali owawa naddanga mulwadde bamutwale Nairobi teyadda Mayombo era kyovola nti ku mulambo gwe bwotaga ku firimu ezibeerawo ku mulambo gwe nakaaba nnyo amaziga nga balowooza oba omusajja akaabira kyamaziga kumbe kaabira kasente kange abadde agenda okukampaawo era Kaazini bwe yafa nga nkusembayo kyogere Sale yatuula ali mu bantu bonna betuula abaali mu uniform bonna Sale nga yali muleeya nange n'oyisaamu Kanyamuso nze naseekako ekimuli ekisembayo ku Kaazini wa firimu kubanga firimu teyaliyo tukomaawo ngenda kuddamu kunoonyeeko tunoonye ebyobugagga by'omusajja okisiza nnyo wakwegaywaguya ne si mwangu nga tonna bakumala amulinaani eyafudde waliwo omwana eyafudde amulinaanidde mu ndeeba baakayana nga waliwo akana akasasinga kano namugamba ngenda kano katumiya kaki ekigambo kino kali baajja okumenya ekkanisa asanga bagimenye bwe yalwala teyaddamu bamulise ku lwentebe omuntu gwe baziise mu mbuga 9 ne futi 15 ku lwentebe yakafa yafa mu mwezi guno yasanga ekkanisa bagikubi namuga bulede eri bweva wano ejja wano nawafudde Katonda wange lwentebe yange bagimenye nafuna sitoka teyaddamu genda oguze mu ndeeba tweyanze nnyo tweyanzege ebintu bya Dodo bwe bityo ne Haji naye nga nkuddamu naye nkukakasa Sali mu Sale Kandana Jenuwamani tali mu kigambo kya Dodo wadde dakika 10 bw'aba alina nga alina ekigambo kiyinza okubeera wayita okuba nga alina ali emabegawo ng'amuganize yagambye bwatyo naye Sale ekyo kubanga nze Sale mumanyi okuba nga manyi Sale nezizika maama wabe naye nemalenda ku ssatu namalenda ku ssatu nalina mu kisiibo muzeeyi president n'agamba nti yaje emmotoka yo nikuteegere nteekemeri yanaalya ku kisiibo omukwano okujjawo okubyala so Sale tanamenya ku kyaki talina bakumenya kyaki era mbamenye kyaki taliiwo tumira nnyo abantu bange baliwa tumira bakyala bange olina bamekayo olina basatu ate eddiini ekkiriza babbana okyayongerako bajja kumala ekyokubiri tumira nnyo aba express bonna buli muntu yenna wali mulukutike n'abalabi b'omupiira ekyokusatu njagala nnyo Afirika mbatumidde bonna ekibinja kyonna ogambe kati ogambe Eddie ya gundi ono ani omulenzi
ono yakadda Kenzo mugamba sijja kunoonya Kenzo yannongo kubanga nze taata we era nze namugamba n'okukanutaalo ya taata we kaddemu njagala nnyo Kenzo mugambe ntya Kenzo mugambe Hajji Abdul Karim naawe yakuwa obugagga kubanga olimba olwakutadde ku maapu lyamu sitamina njagala nnoonya ampe ku ssente ampe ku ssente ezalowooza zezinsaani ekyo si kirumamu kubanga yajja ne mutabani wange yamwana engoye ze yayambala n'emikuufu gye yayambala si mubanja naye mubanja kubanga mugagga lwaki nampa ku ssente omuntu wakola ekintu yomwa ssente olowooza alowooza ampe ku ssente nagende bwe nemuzikirako taata we nemalainga ku bbiri nenze namugamba ke mu ntaano kati omukwano gwe ogujjawo ali lwagenda Kenzo yali ampadde ku ssente yampayo $5 twali Masaka mu ambiyansi yazimpa $5 ng'alina n'abamukuuma nagambye wajja taata wange ne bakola ekkubo nampa $5 ne ŋŋamba oli bwe twali naye mulungi ne mugagira tudduke ate bano babeerawo n'abasobola ekigambo ekyo nze sigamba bya bulimba nina omutwalo gwange gwe nina ogutavaawo n'olwekyo siimiridde buli nze emirembe njagala naye nandi wa muvumenti kubanga nali musajja wa UPC wamuwange twagisuula akati nengende wa Museveni gyali yalina amaanyi talina maanyi talina maanyi naawe talina kuba na maanyi kubanga ekisooka ekikulu ng'omaliza obusiraamu bugamba oli musajja musiraamu musabire nnyo abantu ba mirundi 3 musabire nnyo abaali mu buyinza ne bibagenda musabire nnyo n'abalina ssente ne zibaggwamu musabire nnyo n'abalina amaka gabe ne gatabuka anti entegeeza tioba tolina ssente oba mulalu obuyinza kati olaba lwaki ene wa Ssaabasajja tulina obuyinza tulina ekitiibwa ekyo tulina buyinza n'abasirikale abakuuma Ssaabasajja Museveni yabakiisobeerawo n'ekitiibwa naye ngaobuyinza tobulina nze si mbadde musajja w'amaanyi kabaka nga tannaba kudda wano kugula ekyama Uncle Pat w'Express kabaka waffe Mutebi omulungi gwenjagala mukwano gwange amuleeta yali asula kanyanya wali ebe wa Uncle Pat n'asulayo emyezi 9 nga tebannaba kugenda kuwa kabaka ate n'olwekyo gyoga ni Kampala namuyingidde kiro Kampala mumayigire onaayagalanga kujja ng'obuuza Salaamu aleikum warahmatullahi wabarakatuh nja kukulaga ono gundi Kaggwa eyali makani nja kumukuleetera ono omulenzi Sam Kanyalusoko yampomu nja kumukuleetera